It was the dance. The Right Honorable Speaker was accorded a royal welcome back home. So when we talk about the drumming, it doesn't make sense. It was the traditional dance. That's how we welcome prominent people. We welcome him home. We'll bury him with royalty as a prominent son of the soil. Thank you. Akade kano tugenda kubeera nga tuvaako ku mpewo katini ate nga tuteekateeka okubeera nga tweyunga ku luseregende lw'emmotoka ezigenda okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okutuuka okubeera nga zitambuza omubiri gwa Jacob Oulanyah okuva wano ate okutuuka ku kifo ekigenda okubeera nga gukuumibwa bwe gunaggibwa ku lunaku olw'Essande nga bwe kutegeezezza gutwalibwe mu maka ge agasangibwa e Muyenga mu kibuga Kampala ewajja okubeera okusaba okutuusa ku lunaku olwokubiri bwe gunaggibwayo gutwalibwe mu lukiiko olukulu olw'eggwanga abaka basobole okubeera nga boogera ku bulamu bwa Jacob Oulanyah n'okumusaamu ekitiibwa kye ekimubujjuvu nga abadde omukubiriza w'olukiiko olukulu olw'eggwanga ate ku lunaku olwokusatu gujja okubeera nga gutwalibwa ku kisaawe ky'ameefuga Kololo nga omumyuka pulezidenti wakutegeezezza agenda kubeera nga aziikibwa mu bitiibwa ebijjuvu eby'eggwanga era gavumenti egenda kubeera nga esasulira byonna ebigenda okubeera nga bikolebwa ate nga bwekutegeeza nti olunaku lwagenda okuzikibwa olwokutaano lugenda kubeera lwakuwummula mu ggwanga wonna era bendera za Uganda zijja kusigala nga zeewubira wakati mu mirongooti mu ggwanga lina ate ne ku bitebe bya Uganda okwetawala ensi yonna ng'akabonero akalaga eggwanga okukungubaga olw'okufa kw'omukubiriza wa paalamenti. Akadde kano abakungu ab'enjawulo nga bakulemberwamu omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga bagenda kubeera nga basimbula wano n'omubiri gwa Jacob Oulanyah okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ate okutwalibwa ku kifo wagenda okubeera nga gukuumibwa okutuusa ku lunaku lw'Essande. So enteekateeka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe omubiri gwa Jacob Oulanyah gwo gumaze okubeera nga gutuusibwa mu butongole gwe eyakatweyungako tuli ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe omubiri gwa Jacob Oulanyah gye gutuusiddwa ate akadde kano nga gugenda kubeera nga gutwalibwa era lugenda kubeera luseregende lwa motoka okuva wano Entebbe okutuusibwa ku kifo we gugenda okubeera nga gusuzibwa. Akadde kano kasooke tuveeyo katini ku mpewo tusobole okweteekateeka okulaba nga tukutuusaako entambula nga begenda okuba ku bakungu ab'enjawulo. Bobu nzijjaako ku nvuyo.